truly great extended TV and behind the scenes of music. Thank you, extended. Do us all subscribing, sigaringa, tuni na mama sano kubanga tuwa wedes. Ono kula nelo truly kamocha. Kamocha, Koto Street. Kamocha, jipsanzi omkulu breezy bitsi. Soko uza kubanga tuwa wedes. Mugamba chi, bafani wa extended TV. Mwe bali kwagala content wa Uganda, mwe bali kwagala Kim Extended. Abatusake bintu byonna ebikwatagana muziki wa Uganda. Kyanga bingi. Waliwo embeera erina maaso. Omanyikiddwa nnyo wadolinga wadde nga oli video director. N'ebirala nooza ebika mu kkooye. Okola nnyo n'abayimbi ba hip hop. Yeah, hip hop. Nozoba owulira mu kurap ne hip hop kiki? Kati hip hop kuba owulira nti hip hop erimu ebintu bingi nga ne rap mwali erina elements nga elements zitandikira ku nnyanga ttaano eziri common tulina b-boying kwe kuzina okwo bakayibola alina spinnings emitwe erina element ya hip hop tulina graffiti ebyo bakayibola okozesa paint okusiiga ku bisenge kati art wa graffiti okusiiga okozesa langi erinayo element mu hip hop aye tulina ne beatboxing zengoma beatboxing okubisa mumwa kale era ne technology yakyosa n'okubisa ki n'okubisa mu system naye nga beatbox kitegeeza ngoma ya hip hop then ne tubeera ne mc kwe kurapinga mc yajja n'akuba n'ayogeza ebigambo kati omuntu asobola okubeera mc naye nga takola hip hop asobola okubeera rapper nga kiki kyakola ye rap nti agenda n'afuna beat ze za dancehall n'akubirako rap abakoze rap abatakoze hip hop okitegeera nti osobola okurapinga ku ngoma ya dancehall oba okubye rap wo batakoze hip hop oba oyina omumalayo element zonna nga ogambye nti muyinaobeeramu beatboxing engoma tengoma erina okuba ya hip hop nti muyinaobeeramu graffiti kale sijja kugamba nti supre naye style gye n'ennyambala ematalinga hip by the way hip kankinyonyolewe nti the word hip means style the hip is the style owola nti bakayiba nga bahip hop bwe bambala okuva edda bakayi bambala jini enene naye kati ebyaggwawo bambala butono naye era nga style ya hip hop then hope ye music ezibit z'owulira zo ezikumuvinga n'okolaki kati so beat za hip hop kugambe full hip hop song beat ziba zawukana ate za dancehall naye nga era hip hop yava mu reggae kati nga twetolera ku nsonga ya hip hop still emabegako awo ate era nga embeera eri ekyaliwo eya GNL ne gravity wamalako ebbanga ne GNL kubeera kizibu okufunira omuntu walaba vidiyo ye newaba nga agirali wala ekidda mu mutwe gwe ti kya musajja wa GNL kati otunuulira nti ye oli ku ground GNL taliwo mu Uganda kale naye ye agamba nti abaasigalawo nga bakuba oba omuntu alinga trending naye nga yajjira mu kifaananyi kya hip hop agamba nti kyakuba si hip hop gwe munjogera ki kyolaba kuba wali abagamba nti bintu bikyukamu osimanya trend simanya biki gwe kiki kyolaba trend zikyuka kyo kituuka wali aganye kirina engoye engoye zetwayambala za zizikido zikibintu tukyazambala naye zaaliwo naye era n'abaali bambala zikitugambe sitayilo y'abantu b'offiisi tebakyambala bikooti binene naye basigala bambala era suuti tisitayilo ekyuka naye beeno sigala yenulayini nti hip hop nga wena kunyonyodde okusooka abantu babuzaabuzanyo nzijukira ne paama wadi yakeera ku makya ne world sessions hip hop song of the year nti hip hop bamubuzaabuzanyo ne rap nti rap nti bakayiba rapinga bangi kati wotunuulira hip-hop wa Uganda hip-hop wa sijja kwogera batandika kubaluga fulokuba abantu abasinga ba music ayita n'amanyikiwa nti bamumanyi tugenda tutandikira ku bantu abantu be bamanyi
batunda lukafulu twatandika n'omusajja Rock Giant personally naye sinyumirwa nnyo naye njagala nnyo hip hop naye nga sinyumirwa nnyo hip hop wa Uganda natawona kujja abantu nga bannaabyo nga kyene Rock Giant yaliyo shout out Rock Giant musajja wange musajja we wa street zeyo namuwongo nyakola lira kiguli naye Rock Giant yali akola kyebayita rap yali arap beats za reggae beats za dancehall ne wajja GNL Zamba nakola a proper Uganda hip hop song nakola soda jinjale kisubuliza soda jinjale mujudemu ebisoko poetry by the way poetry ina knowledge the poetry knowledge nayo element ya hip hop tuwoli okola hip hop oyo kubanga osobola okutontoma kwa ranging ebigambo ebyo okutelinga stories kati GNL yakola soda jinjale mawulira nti beats za hip hop hip hop yenyini nova nobo kitutte nobo biti nomumereka n'abagiwulidde ajayoletinga nti lisizipa nti GNL yasooka okukola proper luga flow song so n'atunda ekintu kiyitibwa luga flow tekyaliwo Rock Giant yali akuba bongo rap ezo era nga tetaziyita na luga flow kati omusajja GNL najja n'akola soda jinjale n'akola album ya koikoi kwaliko hits nyingi Never falling in love, the rap or gun as to get a mamma be a number. Oh, you're a guy, you're a girl. Let me get a new one. Say again. The manga beat again, I'm poor. Tontoma. Buffon and a deal, got a big forest, the back end, set out of him with a seven. Seven, I may be lunch by you, set up seeing the way, or you may be lunch by you. Never let the rain by the rain by one first day, but I'm sitting in a night. Naita ba publisher bagamba abayi bonna bawuli bwali neya abavuka bade bakola ki bamugamba abavuka kibadde bakola bakiyita rap je ekyo kye kyabavuka nange njagala kikola by the way abantu bamanyi Good Forest ya influencing ya Museveni okuba rap oyaddala ebintu kimanyi wewata kuba kyali kyanjawulo nnyo okusinziira ye music yali awulira nebali bayise lwakuba nti Good Forest yali ku shy at that time nayo yagenderako so Museveni yali so impressed with rap kyokola yakuwa ne rap kati nga nzirayo ku nsonga eri eya Gravity ne GNL ti Gravity ayinamu ennyimba za hip hop ezi yakola tuliyimba nga Kagame Wina Mesaya owulira oluyimba nti is a proper Luga flow song teyafaayo nnyo kwakagala kuzinisa bantu nga bulijjo kibaala kubikuba bidongo nakola ennyimba ezo naye ennyimba ze zisigadde zonna akuba bukubi rap kyawukana ku hip hop nti akuba rap naye bwotuliya nti oluyimba lwe temugenda beeramu element ezo twogedde temugenda beeramu beatboxing ezo beats za hip hop temugenda beeramu style ajja kwambala ng'omujamaika ekitegeero nti ne style si ya hip hop style eya Yeah, like any other superstar. Okay. Designing and I am balanga the superstar in Mongolia. The rabbit panga yaba deo. Singa yaya kola hipa. Singa wamu recognizing that yeah. Oh, family ya hipa. Kwanga tajja mu bintu bya hipa. So, why do you claim a chintu ayo tayagala na kuongera ko chintu tayagala na kola ki to be part of. Gravity wa wakana kama hip hop artist let him start do hip hop and acting hip hop akole ebintu abana ba hip hop banakola ki ne wanabera nga ngagama tu wa hip hop by the way simanyi wachi yo vitamenye kanu menyeka msajja munene akuba rap ze sigera mtwale ngo muyimba era no gena so kubya so tracks yes profile ni rapper not hip hop artist ya wakana ebyo walio hip hop artist walio ne rapper So Gravity just rapper sticking a creature. They were gambling. It's like a sort of hip hop. Guy, you are Gravity. You see hip hop. Just dance on. Rap. So I'm just saying that we know who we are. We are just a band. See hip hop artist.
Rap ye yaliwo, hip hop. Trap, jibabira ba yo imbideko oba. Nti hip hop is a culture.